tutaba nyabo lunako olwaleero tubaniriza nyera tubagala nyo mikwano gyaffe abakozesa ekirungo kyaffe kya Arapex Style Adhesive olunako olwaleero tuli wano ku mukolo ogw'okwanjula agenda okubanga atuyambako ku nsonga z'okulaba nga ekirungo kyaffe kino kiyingira katale gwe tuyitanga agenda okukulira ekitongole ekya marketing abamu bagiyita marketing aba sales whatever you may call it tusigala tuli ku mulamwa gwa kutunda kirungo kyaffe kino ekya Arapex Style Adhesive ekyeyambisibwa okusiba tiles gwe nali n'ekizimbe oba oyagala kusiba munda oba wabweru oba wansi oba mu kiyungo oba mu kinaabiro osigala wetaaga Arapex Style Adhesive akolebwa Ziden Tile Center waneeno mu kibuga Kampala ku luguudo oludde munyonyo ku Salama Road awo okuliraana Makindye Senior Secondary School olunaku olwaleero tulina office gye twagala okujjuzaamu omuntu okumubalaga muganda waffe Jonathan Jaxta Mugudwa yagenda okutuyambako okulaba nga product ya fene ya Arapex etuuka oba eyongera okufuna okumanyisibwa mu bantu baffeeyo mu bufunze yakulira ekitongole ekitunzi ekya Arapex Style Adhesive. Obudde buno saagala nnyo kumala bigambo bingi nnyo. Agenda kubanga adda mu bigere abasinga obungi mubadde mutera okulaba mubadde tulina baganda baffe tutambula muko nabo Jonathan Jaxta Mugudwa yakulira ekitongole ekitunzi. Wali wano era njagala tuwulireko ku bigambo bikimu bibiri ebisigadde tufune kye mugamba tuluyite olunaku kale neyanzizza nnyo abanamawulire mwe bali kujja kweno unveil njagala kusookera ddala okwebaza abakulu bakulu bakama bange mu Arapex Style Adhesive mwe bali kunteekamu bwesigwa kubeera okukulira ekitunzi department ya kitunzi mu Arapex Style Adhesive. Ekisooka ekindeetedde okuba nti nsima omulimu guno by the virtue of my work ndowooza bino ebintu bye tukola kutunda we market brands so nzikiriza nti tugenda kukikolera ddala era Arapex tugenda giteekako ku mutindo ogw'enjawulo ensi ejja kwongera ogitegeera nesiimye okuba nti ngenda kutuula ne baazizi azion ambassador yabasoga bamweta adinonya Mbazira Tonny mazima spokesperson w'ekitongole kino nebi baby ebinyirira ndabya baika nenga neyanzizza nnyo bambi so Arapex Style Adhesive tujja mu katale mutu sange yo bambi mutu wagire tugenda kutunda product ene kisoka ekuwa uvumo jiranga product eri ku mutindo with samples nakusisako sample yayo and it is marketable to inabo jitusako na atajisima so I felt bobo marketing ekintu ekitufu I'm sure tusobola ku achieving neyanzizza nnyo neyanzege kubuga bibuzo kimu bibiri naye nga tulina abaganda baffe abalala betukola nabo mu nteekateeka eno mu kampuni ya Arapex okutuukira ddala nze amannyaga nga yenze Mbazira Tonny mu kitongole kino nze mwogezi yensonga lwaki mwenna bali wano musirise nga nze ndi mu kwogera oyogedde ensonga oyogedde oluganda omukyalo ono atuyambako naye mu kitongole ekinoonya obutale ye mukyala Flavia Namutebi omukyalo oli gwe mulengera wali ya Jet Safi na wali awo mwannyina wa Azizza so that is manager Julius wali awo mukama waffe naye ensonga zitanya bulungi bwenjo okubategeeza akasaawa eno nja kwanirizayo ebibuuzo amanya n'eddoboozi Azizza Azioni Aziwenja Aziga ambasada wa Arapex Style Adhesive mbaniriza nnyo kubanga musobodde okujja ku luno olunaku lwe tuzza okwanveiringa muganda waffe Jonathan Mugudwa abasinga obungi gwe bayita Jaxta tugenda kubanga tumbanjirira olwaleero okubeera nga ye marketing manager waffe owa Arapex Style Adhesive. Engeri gye sigenda kwogera nnyo bigambo bingi nnyo kubaseka mwawaali ebyange bitono nnyo naye ng'omulimu tugutambuza abatana bakutegeera Arapex kyeki Arapex ya Adhesive asiba tiles nezinywera oba sementi asiba tiles nezinywera bweoyagala okujiga tulo oyonona nyonoone kuba tosobola kujawula nayo mbaniriza nnyo mwe bali kubeerawo ebyo. No. Tadius Katumba tagobwanga kera tannagobwa era by the way Arapex tegoba bantu Tadius Katumba ngera office zonna endala ya signing endagaano ene Arapex Style Adhesive endagaano ye netuuka we yakomye kose endagaano bweggwako kibeere eri kampuni oba naawe nnyini endagaano omukozi okurenewinga contract yeyo
na ye twatuuse mu mbeera ng'obudde mwami Tadius Katumba mumanye emirimu gye abeera bize alina emirimu gye jjukira n'endongo baagitadde ng'omukyala bwe yayimba ennaku ezo kaakati wakati mu kuba nti baagitadde ne kibeera ng'oluusi emirimu gye eno obudde obumu bujja kumwetaagisa ate nga tali in position to execute so endagaano n'atagizza bujja naye nga munnaffe nnyina tumwagala nnyo era ali supportive nnyo naffe tuli supportive nnyo gy'ali era tujja kusigala tuli supportive nnyo gy'ali tukali tumusuubira okujokaaniga over office agikwasa omukolo mupya naye temumuyisira muyite ono yamuseketeredde obudde engeri gye nkunnyonnyodde nti is a busy man ate mu budde buno business ye gy'akoleramu emirimu gye eri open akola deno n'eri emirimu gye omumanyi musajja wa radio musajja wa bivvulu enganze ekyo kituufu kati ebinyaanya ebyange bibeera byeri bya kiro nnyo naye ate yoluusi ye mutegesa ate nze siri mutegesa so Tadius Katumba talina tabu yonna na Arapex naffe tetumulinaako tabu era muganda waffe sobola okutusanga ekyanga tuli ffenna naye nga tuvimbamu awo ku street so in all other people ani talina bimulemye kyatugaseeko of course atugaseeko kubanga fa basinga mu fe yatusookawo kitegeeza omuntu aba kusoose mu kifo bw'okisanga weekiri abeera abadde mukozi gwe okutuuka okujja okisangawo so nti kakati ekizibu kiri nti ekibuuzo ekyo nyinza obutaba na ansa yaakyo kubanga ffe tubadde tudiringana Tadius Katumba sina mukyala we era ekyo tukiwuliridde wano abadde asavinga bulungi emirimu gye era mu byenjogedde temubadde mu nti abadde tasavinga bulungi abadde servant mulungi nnyo emirimu gye abadde agikola by the way y'ensonga lwaki ffe naffe twatuuka ne tugisangawo nti abadde atambuzza bulungi omusaalaba gwe agwetisse bulungi naye nga bw'omanyi nti buli ekiba n'entandikwa kiba n'enkomerero kubanga tulabako n'abatendesi b'omupiira olina assigning endagaano ye wetuukira neggwako kiba eri gy'ali okugizza obujja kuba okusalawo naga akantambule ng'ene tubali twagala onyo lwaki basekeeteredde munno okulanga omugobesa mukuba stories mutiaga mugobesa enkofiira bakulabe bulungi teri yagobeza Tadius saagobeza Tadius Dias kyoyagala owulira omusajja yasavinze ng'omukulu bw'agambye and the contract ended and I think the competence jennina mukama wange owarapex bwe yatunudde munalabanga I could be the compatible substitute naye nga compatible byakola nsobola bikola naye nga bambi teri yagobeza era Tadius is happy you'll be shocked okulaba nga tuli naye omuntu asobola resigninga obuvunaanyizibwa obungi ate ndowooza it is the best virtue of work bw'olaba nga mukama out serving to the satisfaction gy'ayagala it is manly n'ogamba someone else should take over mulugamu mbwoyagala ku resigninga okuva ku BBS Azizza ate naawe kati nkyaliyo ku BBS telefina simanyi Tadius kye yalagaana na bakulu bano naye nze we bandeetedde empapula ne bampa ne offer because they invited me we discussed ne manager nandaganga of byenjagala abirina ate nga naye byayagala okukola nsobola obikola so we agreed obadde tova ku kiddo buli bwe babeere wadde obeerawo ngaobalaga toli byakola buli babeera tovaawo wanyi mu nsi kye bayita okwepositioninga mu nsi ekitugattako waliwo kye bayita social capital obaleeta n'omu obeera otya ne kamala byonna nga mukwano gwo n'otafunamu mukwano gwe obeera otya n'Azizza nga kyaliiwo n'otafunamu mu kubeera kyaliiwe so those are some of the opportunities so, kisoboka omusajja oyo era omanyi ekibanga ddala twamuseketere birivaayo naye ekikulu kyabyo omusajja yagenze kukwasaganya mirimu mirala
Honestly. Ate kifo kyabadde kisobola kusigalirawo. Nga kiri faka. Yes. Ate nedda. Contract y'omukulu just yagwako bugwi. Banne tufune ebibuuzo ebirala obudde bugenda. Yanziza nnyo neyanze. Ekyo kituufu. Ekyo kituufu. Naye ebiseera ebisinga ekitongole ng'ekitongole bw'ojja n'okifunamu omulimu tekirina buyinza ate bukukwatirawo nga gwe nga gwe omukozi ng'owulira nti contract eyo eweddeko olina ebirala bigenda okufuula bizinesi kubanga ffenna twagala kisinga siwe waawo kakati mu mbeera eno naffe services ze tubadde tuzeetaaga era naye abadde azituwa bulungi nnyo naye obudde bwatuuse munnange ng'ekyatandika kifunye enkomerero ekyo mulaika mumu akirowoozezza kubanga kasa tayinza kulimba kyenkani ddaawo nnungi era nammwe buli yali alaba ebigambo bino bye njogera noonya ku kirungo kyaffe ekya Arafet Style Adhesive mu hardware zizonna ennene n'entono.